Haleluya, haleluya. Balamusizaako nnyo baganda bange, mikwano gyange, abaana ba Katonda. Sanyuse nnyo nate era okuba nga nina ekigambo kyengenda okugabanako nammwe. Mukama atuwe omukisa, Mukama abawe omukisa, mwenna abanakiwuliriza bambi, Mukama akibabalire. Olunaku olwaleero tugenda kwebulirako mu Bagalatiya 5. Tugenda soma olunyiriri olw'omukaaga, olw'omusanvu, awo tubuukewo tudde ku lunyiriri lwa 17 paka ku lunyiriri olw'e-18. Haleluya! Katulabewo, tulabewo watugamba. Katusomewoko Bagalatiya 5, olunyiriri olw'omukaaga, olw'omusanvu, 17 paka 18. Haleluya! Wagambye nti tutandise n'olw'omukaaga: Kubanga mu Kristo Yesu okukomolebwa tekulina maanyi newankubadde obutakomolebwa, wabula okukkiriza okukola, okukkiriza okukola okwagala. Mwali mutambula bulungi, ani yabaziyiza okugondera amazima? Kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo, n'omwoyo nga guwakana n'omubiri, kubanga ebyo byolekanya, mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Naye bwe muluŋŋamizibwa n'omwoyo, nga temufugibwa mateeka. Haleluya! Atugambye mu lunyiriri olw'omukaaga nti kubanga mu Kristo Yesu okukomolebwa tekulina maanyi newankubadde obutakomolebwa. Haleluya! Muganda wange, eriyo omuntu nga yalokoka, nga yalokoka, naye ng'alinga ataalokoka. Amiina. Omuntu nga yalokoka, era nga ku kyalo kwali, ku kitundu kwabeera, bamuyita mulokole, bamanyi nti mulokole, naye ng'alinga atali mulokole. Amiina. Muganda wange, ng'alinga atali mulokole, oba ontegedde? Naye n'atugamba nti wabula okukkiriza okukola okwagala. Amiina. Abalokole abakkiriza Yesu Kristo, nga twakkiriza Yesu Kristo okuba omununuzi waffe, okuba omusumba waffe, amiina, atugambye nti wabula okukkiriza okukola amazima. Amiina. Ekyatulokola ne kitujja mu madiini ge twalimu, ne kitujja buli omu mu ddiini gye yalimu, n'asalawo okukkiriza Yesu Kristo, n'ayatula obulokozi, n'akkiriza n'omutima gwe, n'ayatula n'akamwa ke. Twakkiriza nga tusazeewo nti tulina okukola amazima. Haleluya! Nga tulina okukola amazima, nga tukoye okukola ebintu naye nga si birambulukufu. Naye n'essaawa ya leero osanga omulokole ng'ebintu byakola si birambulukufu. Haleluya! Osanga omulokole nga mukulimba yennamba emu. Osanga omulokole ng'akyali mu bintu by'okukumpanya. Amiina. Omulokole ng'akyayagala ono n'oli, mbw'anoonya muntu mutuufu, naye nga yalokoka. Haleluya! N'atugamba mu lw'omusanvu nti mwali mutambula bulungi, ani yabaziyiza okugondera amazima? Haleluya! Mwana wa Katonda, bantu bangi nnyo twalokoka, tendo n'ekitiibwa tuliddiza Mukama, naye abantu abasinga mu ntandikwa baalokoka nga bali ku kintu ekituufu, bali ku musingi omutuufu ogwa Mukama waffe Yesu, naye ebbanga ne liyita, abantu abo ne bava ku mazima, abantu abo ne baagala beekolera ebyabwe, abantu abo nga baagala okukola ebyamagero ebyamangu. Amiina. Lwakubanga ayagala bamumanye, ayagala amanyike mangu, ayagala afune abagoberezi mu kyaki ye mwaweerereza, afune abantu bangi bagambe nti alina amaanyi. Ekintu ekyo ne kibajja mu kubeerawo kwa Katonda. Amiina. Ekintu ekyo ne kibajja ku mazima ge bakkiriza. Kyova olaba wano atubuuzizza nti twali tutambula bulungi, naye kiki? Naye kiki? Twava ku mazima. Amiina. Kiki ekyatujja ku mazima? Lwakubanga abantu twalokoka naye nga tetugondera bikolwa bya mwoyo. Twagala nnyo okutuukiriza ebikolwa by'omubiri. Amiina. Abantu baagala obugagga obw'amangu naye nga yalokoka. Kyova ola abantu abamu bagamba nti balokole naye nga beekwese bwekwesi mu bulokole, naye ng'obulokole baabuvaamu dda, just nga beekwesemu bwekwesi. Amiina. Muganda wange, n'atugamba ku lw'e17 nti kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo, n'omwoyo nga guwakana n'omubiri. Haleluya. Kubanga ebyo byolekanya. Amiina. Nti omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo. Haleluya. N'omwoyo nga guwakana n'omubiri, naye ffe tutuukiriza ebikolwa by'omubiri, tutuukiriza ebyetaago by'omubiri, ne tutatuukiriza byetaago bya mwoyo. Amiina. Muganda wange, ne tutatuukiriza byetaago bya mwoyo. Omwoyo gwaffe ne guba nga tegulina kyegufuna, omwoyo gwaffe ne guba nga tegulina maanyi. Haleluya. Kyova olaba omuntu obeera mulokole naye nga buli mbeera evaayo ekuwangula. Amiina. Tetuganye buli muntu sitaani amulumba, naye omuntu obeera nga omwoyo gwo gulina amaanyi, haleluya, nga wafiisa ebikolwa by'omubiri naye n'otuukiriza ebyo ebikolwa by'omwoyo, omwoyo gwo gubeera n'amaanyi. Sitaani asobola okukulumba n'omuwangula. Bantu bangi nnyo tusaba essaala ne tugamba nti Mukama tayanukula ssaala zaffe, naye nga ffe omwoyo gwaffe tetuguwadde bintu byegwagala. Mukama anaayogera atya? Omwoyo gwo gujjuddemu obukuusa, omwoyo gwo gujjuddemu ebintu ebyensi. Amiina. Omwoyo gwo gukyalimu obwenzi, gukyalimu obusungu, gukyalimu obutayagaliza. Haleluya. Lwakubanga towaayo budde kubeerawo kukola ki? Kulowooza ku bya Katonda. Buli kaseera olowooza ku byansi, buli kaseera olowooza ku byansi. Haleluya. Naye we tuwaayo obudde bwaffe ne tulowooza ku bya Katonda, ne tusoma ku Bayibuli, tujja laba ng'ebikolwa by'omwoyo ate nga biyamba ffe, biyamba n'omubiri. Haleluya. Nga biyamba n'omubiri. Haleluya. Kubanga oba otambudde mu mateeka ga Mukama, gayamba ffe, gayamba ggwe. Bintu bingi nnyo by'otojja kugwamu. Tojja kugenda kwagala mukazi wa munno, tojja kugenda kwagala musajja wa munno, kubanga oba omanyi nti ogenda funirayo ekizibu. Oyinza n'okuvaako okusaanyaawo obulamu bwo, oyinza n'okufunirayo ebirwadde. Oba omanyi tojja kubba, kubanga bajja kuttirayo. Haleluya. Mukama atuwa ekisa tutambulye mu kubeerawo kwe, tubeere nga twagala nnyo ebintu by'omwoyo okusinga ebintu by'omubiri. Haleluya. N'atugamba nti mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Haleluya. Atugambye nti tuleme okukola ebyo bye twagala, wabula tukole ebyo ebirina kye bitwongerako, ebirina kye biyamba abantu abalala, ng'osobola okuleeta abantu abalala mu bulokole okusinga ate okuziiza abantu abalala okuyingira mu bulokole. Amina. Muganda wange, eriyo omuntu nga ye tali yalokoka naye nga talina muntu gwe yeegombesa ayingira mu bulokole. Amina. Olw'ebikolwa bye, olw'enneeyisa ye. Kyova olaba tulina otambulira nga tutambulira mu mateeka ga Mukama, nga twekuuma mu mateeka ga Mukama, nga tusaba Mukama atuwa ekisa kituyambe, kitunyweze, tufuuke ettaala esobola oleeta abantu abalala ate nabo balokoke nga basinzidde ku ggwe, nga basinzidde ku nze. Amiina muganda wange. N'atugamba mu lw'e18 nti naye bwe muluŋŋamizibwa omwoyo nga temufugibwa mateeka. Haleluya. Muganda wange, woba oluŋŋamizibwa mwoyo togenda fugibwa mateeka, kubanga omwoyo wa Mukama agenda kukuluŋŋamya mu buli kimu. Omwoyo wa Mukama ajja kukubuulira nti kino weekiti, ajja kukubuulira kasooba ng'omuwadde obudde, kubanga naye era tajja kukubuulira nga tomuwadde budde. Haleluya. Tuweeyo obudde bwaffe okusinga lw'owaayo obudde n'ogenda ku YouTube n'olaba ebinigeria, n'olaba ebinauganda, n'olaba ebinaggana, n'olaba buli firimu n'ogimalayo, naye amazima amatuufu nga tofunye budde bugendako mu Bayibuli kusoma ku kigambo kya Katonda. Oluvaawo ng'ogamba, nze Katonda tayanukula ssaala yange, nze Katonda tayogera nange, naye nga gwe mwennyini mwennyini omwoyo gwo toguteeseteese. Haleluya. Mukama atuwa ekisa, atuyambe ekisa ekyo ekyatulokola kitunyweze mu bulokole, kitunyweze mu mazima. Amina. Muganda wange, Mukama akunjagalire ate era akunkuumire. Nkwagala nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Mukama akuwa omukisa, ate era Mukama atuwa ekisa tunywerere mu bulokole, ate tusobole oleeta abantu bangi mu bulokole. Haleluya, amiina.